Esule ya 14. Nebuno bwe busika abaana ba Isirayiri bwe baalya mu nsi ya Kanani. Eriyazaali kabona ne Yoswa omwana wa Nuuni n'emitwe gy'ennyumba ez'aba kitaabwe ez'ebika eby'abaana ba Isirayiri bwe baabagabira mu kalulu ak'obusika bwabwe nga Mukama bwe yalagira mu mukono gwa Musa eri ebika 9 n'ekitundu eky'ekika. Kubanga Musa yali ng'agabye obusika obw'ebika 2 n'ekitundu eky'ekika emitala wa Yoludaani. Naye abaleevi teyabagabira busika mu bo, kubanga abaana ba Yusufu baali ebika 2, Manase ne Efulayimu, ne batabawa mugabo mu nsi abaleevi, wabula ebibuga eby'okutuulamu n'ebyalo ebyali biriraanye, ettale ery'okulundiramu ente zaabwe n'ebintu byabwe. Nga Mukama bwe yalagira Musa, abaana ba Isirayiri bwe baakola bwe batyo ne bagabana ensi. Abaana ba Yuda ne balyoka bajja eri Yoswa mu Girugaali ne Kalebu omwana wa Yefune Omukenizi n'amugamba nti, "Omanyi ekigambo Mukama kye yagamba Musa ku nze ne ku ggwe mu Kadesubaniya. Nalina akamala emyaka 40. Musa omuweereza wa Mukama bwe yantuma okuva mu Kadesubaniya okuketta ensi, ne mmuleetera ebigambo nga bwe kyali mu mutima gwange. Naye baganda bange abaalinnya nange ne basaanuusa omutima gw'abantu. Naye nze nagobererera ddala Mukama Katonda wange." Musa n'alayira ku lunaku luli ng'ayogera nti, "Mazima ensi gy'olinnyeemu ekigere kyo eri babusika eri ggwe n'eri abaana bo emirembe gyonna, kubanga ogobereredde ddala Mukama Katonda wange. Ne kaakano laba, Mukama ampangaazizza nga bwe yayogera emyaka gino 45. Okuva ku biro 2 Mukama lwe yakigamba Musa ekigambo ekyo, Isirayiri bwe yatambuliranga mu ddungu. Ne kaakano laba, leero nakamala emyaka 85. Okutuusa kaakano nina amaanyi leero nga bwe nalina ku lunaku luli Musa lwe yantuma. Ng'amaanyi gange bwe gaali mu biro 2, amaanyi gange bwe gali kaakano bwe gatyo, okulwana n'okufuluma n'okuyingira. Kale kaakano mpa olusozi luno Mukama lwe yayogerako ku lunaku luli, kubanga wawulira ku lunaku luli nga abaana kimwe bali n'ebibuga ebinene ebiriko ebigo. Wozzi Mukama alibeera nange, nange ndibagoba nga Mukama bwe yayogera." Yoswa n'amusabira omukisa n'amuwa Kalebu omwana wa Yefune Kebbulooni okuba obusika. Kebbulooni kye lwava lubeera obusika bwa Kalebu omwana wa Yefune Omukenizi ne kaakano, kubanga yagoberera ddala Mukama Katonda wa Isirayiri. N'erinnya lya Kebbulooni edda lyali Kiriyasualuba. Aluba oyo yali mukulu mu Banaki. Ensi n'ewummula okwo.